Waluwa lumu abazade ebintu bye mukola naye nga temusose kulowooza ku kiki kinaabaawo mu maaso myaka emitono egiddako. Okugeza lwaki okuyawukana okwawukana kwa byomukwano ate kunyigiriza omwana omuto atalina musango ate alinayo gye mwekwanira. Ogenda okukakkana nga mwevumye omwana n'atandika okufuuka ekyokuzanyisa wakati wammwe. Kino nno ebiseera ebisinga kivaamu abaana okukula n'omutima omuzito ogutatya ogutagambwako n'ebirala bwe bityo. Irene Nambiru yadde nga muyimbi w'amaanyi awangudde zawadi nnyingi omuli n'ez'okuba omuyimbi w'omwaka asinze tekimugyako nnaku emmaze ku mutima ebbanga eriwerera ddala n'okusinga ffe lye tumumanyidde. Bino tubadde tetubimanyi naye kati yessaawa tubitegeere. Nyina wa Irene Nambiru, omukyala amanyiddwa nga Justin Namawejje, yayawukana ne kitaawe wa Namubiru nga ne Nambiru tannategeera nsi. Era ebyaliwo nga baawukana Nambiru teyabimanya. Agenda okutandika okuba ng'ategeera nga nyina afumbiddwa ateewa omwami omulala. Kino nno kyamufuula mu Luganda gwe tuyita mujjananyina. Ekigambo mujjananyina kyafuuka linnya lya Nambiru era buli lwe baabanga bamwanjula ewaka nga kye bakozesa. Naye n'alowooleza ddala nti ndowooza ly'erinnya lye eryo ekika kubanga erya Nambiru ebiseera ebyo yali talimanyi ye ng'alowooza nti ye Irene mujjananyina. Bino byonna tetwabimanya okutuuka mwezi ogwokubiri Irene lwe yavaayo n'awandiika ng'agamba nti bannange nange nzitowereddwa oba nswala kanswale ne kanjogereko ekindi ku mutima ng'agamba nti Mukama yamuwonya ekiyumba ekiri e Makindye kye yakuliramu kye baamutwalamu olw'empaka. Irene wano yali yeebaza Mukama nti oluvannyuma yamulaga ab'ekikaakye nga wayisa akamanga era n'afuna naye baayita famire kubanga yadde nga yali abonyaabonyezebbwa mu kiyumba eri nnyina eyali yakimutwalamu yali talina kyakkola kiyinza kumutaasa butatulugunyizibwa era teyamuwaako yadde akadde okumuwuliriza nti wabula kati ayina masenga ne bataata abamuwuliriza. Mu 2009 yabasisinkana kwe kwali okukyusa obulamu bwe bwonna n'ava mu nnaku ennyingi gye yakuliramu era n'agyerabira. Irene olwawandiise bino mutowe amanyiddwa nga Esau Mukasa n'amubuukira ng'agamba nti Irene alimba bino byonna byonna alimba. Irene baamufangako nnyo ewaabwe ewaka okusinga bino by'agamba Irene. Esau bw'ati bw'agamba. Ebirwa akositinze ebintu ebyokulimba ku net agezezaako okuvvoola bazadde baffe n'avaayo n'agamba nga bwe baamubonyaabonya bwataaweererwa oba bwe yasemberewo ngayo okubeera nti yaweererwa gwe baaweerangayo ssente oluvannyuma naye nga byonna si bituufu byagezaako okwogera olw'ensonga nti taata waffe yasobolanga n'okukeera enkya n'asooka aweerayo ye ssente nga tasoose kuwaayo z'abali abaana abalala abawala. Ekyo jjajja wange jjajja Nakijoba yakimbuulira ng'enfunda n'enfunda bw'ayogibwa awandika n'agamba bwe yagenda emityana taata we yalinga akola emityana mu katale ati emityana bw'aba teyasobola kubeera nti yagenda abeere ne taata we oba abeere mu famire ye gy'azaalibwa ati n'atambula n'adda mu gy'ayisiiti mu kiyumba. Ekyo nakyo mba njagala abantu mwenna abamugoberera mugeze ku byetegereza lumu lwe tuba tugenze emityana ne kazini wange kirigwa jjo nga tuvuddemu mu takisi yampisa mu katale n'andaga taata wa Namubiru ne mubuuza ku bamuyita mwami Mubiru bamuyitanga mwami Mubiru kyekya kibi nnyo okubeera nti yawummula namunnyonnyola nti nze nzaalibwa omukyala Justin Namawejje Nyanzi yeewuunya nnyo okubeera nti nali nkyamyewo okumubuuza era n'ambuuza nti Namubiru yamukola ki oba kugira agezaako okumbuuza nti ye yakola ki Namubiru okubeera nti yamukyawa bw'ati okubeera nti tasobodde genda kubeera nti oba amubuuza oba kugamba kinnoonyesa lwaki Namubiru tasobodde kumensoninga muwami oyo mu mboozi zonna z'awandiika n'alaba okubeera nti asobodde okumensoninga omuntu w'abadde emyaka okuva we yajjira ne maama ng'akyali muto paka w'atuukidde okuvaawo atambula agende mu makubo g'akola ebyabadde asobodde okukola. Ono era ng'agamba nti Irene yali avodde nnyina oba bannyaabwe. Zaloma n'abeera nti amulaze ng'omuntu nti oba ye yamusuulawo busuuzi ki oba ye yekka ye yaliwo nga te yali omukulu nga teyatambula kubeera nti ayagadde nnyo okubeera nti atambudde mu bulungi naye yatambula genda kukuba kiyo kutereeza ku mbeera ya kulamu ebintu ebyo byonna bwe nzijambigattagatta ntunuulira ddala n'endaba nti
n'amubiru mulimba aina ebintu bingi nnyo byaleseeyo byatasobodde kunnyonnyola bw'otunuulira famire ye gyeyagamba gye yaakazuula mwami mubiru siraba wawamwogererako taata waffe ffe yafa mu 1993 mwami mubiru afudde 2015 naye simanyi oba mu bafaanyi be mwenna oba ne mu bantu abayimbi banne mwenna nga gye muli yonna waliyo omuntu eyali avuddeyokko n'amanya tatawonna mu birumbeera ki gye yali alimu kubanga yatambulanga n'agenda n'akola ebivulu nga mu mityana taata we ng'ali wali mu katale k'emityana atunda amakooti amakadde nga tasoboddeyo yadde okuttayo olunaku oba yadde essaawa esobola okufaayo okugenda amubuuzeeko oba mu nga bw'onagamba nti taata n'omataki oba kikyomu ekiba kibaddewo baganda be ne bajja ngemakindi ng'abatuuza okumala essaawa z'otayinza okuluusa omuntu z'otayinza kuwagala kunnyonnyola wabula Irene yavuddeyo n'ajjukira mu bino byonna byonna n'akola akayimba bakayita Nsiimye namunoonyeza ambuulire ku kayimba Nsiimye emboozi eno ngenda ndoza tugenda gitwalira ddala emyaka nga emyezi mwaka mulamba kubanga ekwasa ennaku mpanvu bwino mwina simanyi tuula kkalira Irene nayogedde naye mukafubo mboozi ya kafubo just kumensinga nno just waba nti oyinza obutakitegeera eyo gy'oli kama alhamdulillah walikkiririza alikuleeta era yandeese alhamdulillah so bamuze kubawuliriza muli mutyeya bawuliriza banange muludde obbawuliza naye nga ze mbaweereza ebyokuwuliriza era ndeese bingi nnyo Irene nsaagala kulwisaayo nina ebinjo kyange omuntu engeri gye nabivangamu yabanga yamangu nnyo nga sikivanako nti kwegamba nabivuddemu ate nebanga nabivuddemu so mbyebaliza Katonda mwebaliza olw'obulambu bwampadde mwebaliza etalanta yange mwebaliza abaana bange n'abantu bonna bonna abanjagala kwegamba mwebaza na buli kimu kyazaakola nga nkwatirako omukono byonna nebitambula kati nensobola ate kati netudda kubanga luli Nsiimye muyinza okubamu okunakuwalamu nawaulinagala ini bambi ok nsumulula nako kayimba kalungi nnyo kati nga bwe mbumanyi obuyimba bwaffe nsumulula amazina nsumulula buli kimu tosona tunula butunuzi bwe kati kayimba kakutikita kati njala nnyo okwesiba ku luyimba luno Nsiimye because it's a gospel song and nyimba za gospel bisee bisinga nina akayimba kano bakayita Nzaani nina ensonga lwaki nakayimba kubanga yenze era nenze yali agamba ye Nzaani atuuka ku bino so Nsiimye nina wano omwami bamuyita Mukasa Esau omumanyi Mukasa emabegako wagenda ku Facebook yo n'owandiika nti waliyo ekiyumba kyewali obeeramu nga bakuyisa bubi era n'owandiika bingi bingi netubisoma netugamba nemusunga kyenali nsuubira naye nga sikifaako abamu baasunga abamu baanakuwala Esau muganda wo n'avaayo n'agamba nti Irene njagala kutangaza nsi Irene mwewuunyiza nnyo kuba nti nno avuma maama we era so ng'ate Irene oyo taata waffe si omu ne taata waffe mazima yafangayo n'amulabirira n'amuweerayo fiizi nga naffe tannatuweerayo naye Irene bw'abanga tasiimye kintu kibi nnyo tugamba nengamba Irene ono wendi mufuna ate nyebe agenda benyumizaamu okolumutu anti kakati ninga z'okuloopa soze kuloopa nze nkubuulira kale bwe enyebe kati ebiriyo obiwedde ozidesa ennyimba kale otandisa ebyange anti kakati mbadde saagala nnyo okuba nti mbyogera nako kubanga ate oyo ye simufiirako ddala kyonna kyayogera uyo byayogera oba ne banne sibafiirako ddala okuva lwe baatandika okutegeera oba nga nange ntegeera nze obulamu bwange bwebityo bwe bibadde kati ekyo ky'olaba kye yayogedde bw'atyo kyasizeeko kokokokaki ku kazigo naye mabege ekyo kirungi no kyovuna sifa nayo ekyo kitono nnyo ebyo bulijjo bulijjo nga bw'obiraba n'okusingako n'obubi nga bingi nnyo
kugamba era bwe batyo kangambe bwe babinangira bwe babatenga babinangira ate si kuba kati nti kati kale baagala oba abantu bakimanyi ye panka ne mumanyi yakola ki yali bwati ne wati naye okuva edda kuba katondera somehow kyenva mwebaza ne bwe tunalinga omutu gira babawonze eki ekyenjawulo kunze n'abalala bonna always nga waliwo ekirala ekyenjawulo ng'ebintu byanguwako tulwawo okuddayo ku ssomero simanyi bwe baabitegera tekibangawo nti basoke bazzeeyo nze nga tulwawo kubanga twalibanako mamange nga takola baawe nga takola bonna babeerawo naye bo jjajja waabwe oyo eyabadde ayogera bagaggagagga kugamba abantu ab'essente eyo nga bagagga balina sente jjajja w'omukazi alina sente jjajja omusajja alina sente era n'ennyumba eyo gye nayogerako nti ekiyumba oba kalaawo si gye nali ntegeeza nti ekiyumba ennyumba kuba kwega nali ntegeeza omanyi ebintu ne bikutuukako ennyumba nefuukira ekiyumba ng'oli kugamba kugamba si yembeera so si nti nazimba enju kati eri njirabanga kimba no ategeera baakitegeera of course abantu bangi nyo baakitegeera abalina amagezi abo bo baakitegeera bw'ogenda okwogera ebintu kwegamba n'ogamba bali bye baafuuka ne sibifuuka kwega ekiyumba kubanga mukyahapeningiramu ne kati ebintu ebibi ennyo ebigifuula ekiyumba yes nga tebabikola nze nga mbiraba nze byantuukako kati abagirimu babikola abalala kugamba so naye kati mbadde nkugamba nti nga bo balina bajjajja abo bagagga nti n'enju era nayo baagibawa buweeyo jjajjaabwe yabawa kati nabo gye balimu taata abwe kwegasi nti yakeera enkya n'abikola n'akola ki biri awo bagagga babawa buwe so twasabanga busabi oba olumu basabye anti ani oba wali kugabwa bityo nze si tebabangako awo nga bakola sirabanko wali tukoze era olumu omwami yeyankwata ku mukono n'antwale wangadayo tusabe asabeyo school fees taata waabo which I remember so well kwega kyenkulaga nti tetwali bulungi nti kinga baleeta bulese so bwe baaleetanga jjajja abo omukyalo oluse ng'abawa sente naye bwaba abawa alangirirako oyo ye lwaki taddayo wakitaawe lwaki tabamutwale wakitaawe lo lwaki bo bwe balina oba okuzimpa awo bakiki naye okusemba okudda ku ssomero ffenna nga tulwawo kubanga teziriiwo oluusi ne tukomawo awaka ne tubeerawo naye nze bwe twaddangayo wadde mumaze omwezi gumweka nga tewali school fees nga nkomawo nsomye bulungi abalala kye bataakolanga simanyi naye nkugambye nti ripooti yange yaddanga nnungi kati awo nga nfuuka muwala waffe mulala bwe yasomye ekyo tekyakomera ddala awo nensomera ddala paka kuba nze zaatuuka nze mu senior four okuva senior four nabanga neewerera bwe namala senior four nentandika okufuna nenkola anko nampa akalimu nenkola obusente bwenfunaki anko oyo kwegamba abantu bana bankola ebintu ebyera byewawulidde byogera bo bali bana bokka bana bwe njogera ku kyova olaba nti saagala nnyo byogera kubanga bitwaliramu abantu bangi nnyo bo balina kwegamba balina ekibaluma ku buli muntu si bujja naye ekibaluma ku buli muntu atabayambye atakoze eki so kyogala nti nali saagala nnyo nabbiddira kubanga bano begenda okwogerako anko oyo kangambe anko muganda taata waabwe zenampa omulimu naye bamuliko kwega kati bwe mbire taate mbyogera nina proof kubanga nze nabayiga buli kimu nkirekodinga bwe njogera nabo nrekodinga oli bwandeetera ki mbirekodinga naye biswaza nnyo okuba nti kwegamba omuntu n'abiwulira nga bamwogerako kati ngaoyo omukulu w'ekika ayamba ono ayamba oli nebamwogerako mu ngeri etalinaamu gye batamuwa nakitiibwa ekisinga okuluma esawo oba ne banne olina taatawo walina taatawo kati mugenzi tewamufangako ekyo tekiruma esawo tamanyi taata wange tekisobola mumuluma kyeva kugamba siina nakyenjagala boogerako kyokola sinyiiga sibavumangako sibeera nawe nembavuma obaki kuba obentegera yaabwe yeyo siina sibavuma nabavuma nebakola kakati kankubuulire nze taata wange mulina taata wange mamange teyamundaga wadde okundaga omuntu yenna akwata kusaidira taata wange ate abamu nafaininga awo tubabeere dakiika ttaano okuva wenali mbeera awo emakindi munyumba eyo lukuli wali makindi ku kityo ekiwafu okimanyi emakindi awo sidakiika ttaano okuva ku baraks emakindi nga bwe balinga nze bulijjo sikimanyi era taatange yanzija mityana emagini nga mmaze okukulira nga we nagenda okusoma senior one senior two nanzijawo nantwala ewaba anko bange n'abandaga nandaga buli omu okay kati kankulage nti taatange bwe namulaba bwe namutegeera namanyanga bulijjo nti taata wange bali oli si yanzaala nga nkimanyi of course nasooka namuyita nga simuyita nze daddy bangamba nga muyite nengaana nga muyita anko
paka nzinibanga muhite ekisoka na lisibera na endo za tetwaso kila kubera na inga mulaba bulabi pako luvani mando za nibantu alayo nenga mpiti njogera anko so lumutu wali tutambule mitiana tata wabo abo yalasi tula ya tusi tula fena ni mamani nitugende mitiana mukayumba kajaji mitiana waliwa nukisikubela azara mama wangi nitusi muka nitube iliyo mamba nze mama wangi umwami wena habana be emitiana mukayumba kajaji era nze emitiana siye wafe nze banza lila mduwale uli emitiana na emitiana si wafe wenjogela mitiana banjogela kubuko wa mama wangi jiba mzala kuwa oboe kila buko jao kubanje narimba nize ngasima nye wafe teli ambuli la kama teli ambuli wa baba oboe wa mwe kati nkunyo nyola anti biwaka lukumani teli angama nchiwa baba kuzarino bachi tata wange happen to wafe emitiana nesi java kati mboze ze bimu narimto nyukutani kwa biboza yeva uba bichizi manyi mitiana nyola mitiana siye wafe zefe tuva nakauka kasanji li ibuwaya uba ibuwaya kasanji nakauka jetuva ilaji batuzika ilaji bazika tata wange Solomu tuba tulie mubanga elyo tubelewa jajangu mjalo kumale banga tutambula mu town emitiana ngo mukozi si mukozi kali kana mbo mchale yali atulabidira kubera na yali miaka ja ba mama bafe bamuita Margaret Margaret yo yali achali maid kangabe yali atulabidira bamuita batya nani nani yali okulabidira fe no bana so sweet mukozi wa ah yali wanga atulabidira kubane koro yali atambuza mu chimuga mu town emitiana simanyi lwachi Katilumu kwa tusanga wa sadi ya wa sadi mutawa. Olumuwe la wajajja? E mitiana. E wajajja azara mama wangi. Iranga tata abo ye bosa wakale kudari. E wajajja ate. E wajajja. Jajja kari iyo. Nga jari yo mkazi na jajja fo msadi ya nga. Ila mbali ya inayo garage. Nga mechanic. Nga kola mbali. Mbawa mama wangi wa wajajja. Yes. Sabule mbozi. Kakati katinga tunga. Kakati nga well kali runo lugambo renyini horokoso. Na ye anyway. Basa gana mtu ayo get a story yange. Ebintu bibagadde okufula okumfula omubanswaza simanyi bikyoba mpulire so small. No. I'm proud of my story and they won't tell my story. I have to tell my story. Akanji kugambe nga bweri. Anyway, kati nga Margaret angamba tata wanambiri uli twali ba cousins basatu. Bana, Antonita, Chiri kati yafa, ne Moses. Moses Muganda Antonita. Wale wenka nao? Miaka nga munana. Kati nga tugenda kati nga ngenda kwata ku basajja abo nga nze bwe mba musonga ko wenti na mtu nana nowo kusatu nga yali wala nga babali mabiga kwaze nadduka nkwate ku muntu oyo ni somehow subconsciously or retrospectively I think I needed to know my father. I wanted to see my father. I was just happy. Simulabanga ko simanyi manyiri nyali. Era bwe namukata ko nasani yachuka kuchusi nakwata ku mkono nasani kakuganga bo ndoza hii yali amanyi uwa yalabira wonte no mwana wange kubanze chimanyi ntiba awasa embaga atela yafati ba divorce nze ne mama wange na yenga mbaya ukana nina miezi kubasi manyi kwa life yabo yona yona together chukache nalinda beko chifana nchia mbaga atene bifana nyebio wena soko kulaba tata wange na mana nezileo na mpako chimu eche mbaga it was so precious to me mbawalito chila banga si chila bangunga simanyi ya kumanyi ntiba awasa ake mbaga echifana nyecho ni chituwala oluvannyuma ennyo kati nga ntuuse nga mu senior 2 ne nfunampa ekifaananyi ne nkiteeka naye n'ebirala byonna nali nabiraba nga ndabamu abantu basaidi yaffe ewa mama wange ndoza bwe yatambula buli kimu yakirekayo kati senior 2 awe nakitereka eka kati nampa olwataano nkijjukira n'abalala n'abawaawa naye nze yampa nnyingi olwataano nibagamba lwaki ffe totuwadde nga ye nti amuto nedda naffe tuli bato anyway nituddayo wajjajja kati ndoza baabinyumyamukko oba nange nanyumya sijjukira naye kye mmanyi kati ne babigamba ne taata waabali si taata wange taata waabali kati ne bamugamba nakimanyi kwegamba okugenda okugira nga yabiwulira oba emboozi oba yabawa abaana boogera nze simanyi oba nze nali njogera nalabye taata wange kati nabuza taata we bulijjali eno nti ye yaani nga bayogera amanya okukakana nga amumanyi naye tamanyi nti ye taata wange kubabalaba bonna akapiira ku kisaawe emitiana hey. Batula bonna beeraba nga bwe mubeerawe bamukigamba hey. Ngaamumanyi naye nga tamanyi buli tamanyi nti taata wange talina kyabimanyiiko so ngamugamba lwaki omwana talaba taata we agamba mama yes lwaki talaba taata we so nga enkeera era
Kubata tangi ni yawandi kebaluo bako kwe kubita andikebe biogera semanyi. Kubanga yawandi kebaluo ningeda ni bantu wale watatangi. Nalingeza kumala ya wiki. Mbanchari yeyo. Nako bili zoka. Atangi ngabenda buswa bulongo. Waluo lugudoru kende mbende mbende highway. Wakaweta mbwa mpaku woti la kukawa wakaweta kwansinsao kumpi nyo. Dashi katono nyo kugenda mkatari uga mkupaka. Katinze weba emitiana. Katiso weba ntualida yo. Ngira kola wali wa maduka kupako kukuliko maduka agajeto orora. Kwa like chizembe kwa kola. Always kwa badenga kolo kwe kucho uba munda. Kati ngatumu soo mbele mmele. Atunda makoti kwa esa uyergani tata wangu. Atayatandi kila kutunda makoti. Tata wange accountant. Tata we accountant. Ateori ya tugambi atunda makoti. Mboze eno mpamvu, njagala mfune obudde bwange bulungi Irene akubuulira engeri gye yayisibwamu ng'ali waka ne baganda be n'okutuuka kati nga ne gye buli kati eno gye buli bakyamu kijjanya kye kigenda mu maaso katandika butandisi nkwegayiridde kawulirize paka lwekaliggwa nze gambye eno series bw'oba wali olabye ku 24 ene bajiita prison break amabayi abamabala football tournament zida abagambi Friday jane Saturday ne Sunday mino emipiira mukama akuume mwerawa ebyo byemulidde.